Katonda, Sabalabirizi, the Most Reverend Stephen Samuel Kazimba Mugaru, ne Mama, Right Reverend Moses Banja, ne Mama, Abalabirizi bonna, ne ba Mama, n'abakulembeze b'eddiini mwenna abali wano, the Right Honorable Robina Nabanja, Saba Minister wa Uganda, era kyekidde gavumenti ya wakati, Your Excellency Edward Kiwanuka Ssekkandi, omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga eyawummula, abakulembeze bonna okuva mu gavumenti ya wakati, mbassaamu ekitiibwa omuli n'akulira oludda olwabula gavumenti, Mama Nabagereka, Omulangira Namugala, Omulangira David Kintu Wasajja, Sebo Nalinya Namika, Sabaganzi Emmanuel Ssekitoleko, Bakatikkiro, Abawummuze, Oweekitiibwa Dan Muliika n'Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere, bannange b'empeereza nabo mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, Oweekitiibwa Patrick Mugumbule kwitha w'olukiiko, na bali mu Cabinet, ab'ebitiibwa, abawummula, abakungu, abakiise mu kikulu kya Ssaabasajja, bakristaayo bannange, bassebo ne bannyabo, mbaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze Robert Wagwansibirwa, omumyuka w'okubiri wa Katikkiro era omuwanika wa Buganda. Mu kiseera kino nkuuma ekkakkalabizo lya Katikkiro, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ali mu kuwummula ebweru wa Uganda, ate n'omumyuka asooka Professor Twaka Waase ali wabweru wa Uganda ku mirimu egy'enkizo. Ndi wano okutuusa obubaka bwa Katikkiro mu kusabira omugenzi omulabirizi eyawummula, Right Reverend Samuel Balagadde Ssekkadde. Bwe nnaabumala, Ssaabasajja asiimye okutuusa obubaka eri Maama ne famire, era nja kuyita gwa butise gw'asiimye obutikka ajje abo batuuseeko obubaka okuva mu ofiisi ya Katikkiro. Maama Allen Ssekkadde n'abaana wamuna b'enganda n'ebikwano, kitalo nnyo bannaffe, kitalo ddala. Ku lw'Obwakabaka bwa Buganda ne ku lwange ng'omukristaayo era ng'eyamanya ennyo mukadde waffe, nga mpeereza mu kkanisa zino nga omukebezi, nga ye mulabirizi, wamu n'ab'enju yange, kungobagira wamu n'ekkanisa ya Uganda, wamu n'abooluganda bonna olw'ekivibwako kitaffe omulabirizi Ssekkadde. Omulabirizi Ssekkadde alisa amabala mangi yatugawulidde, aga ebyafaayo ebirungi mu bulamu ng'agerokera mu mirimu gy'akoledde ekkanisa Buganda ne Uganda. Ssaabasajja Kabaka bwe yali agattibwa ne Nabagereka Sylvia Nagginda mu lutikko eno, omulabirizi Ssekkadde yali musaale nnyo mu nteekateeka zonna, era yayamba nnyo Ssaabalabirizi Wilson Nkoyooyo ng'akola omukolo ogw'ekitiibwa ogw'ogatta abagole mu lutikko y'omutukuvu Pawulo gye tulimu kati. Mu bukulembeze bwe ng'omulabirizi, ebbanga lyonna lye yamala omugenzi, yateekawo empuliziganya n'enkolagana ennywevu wakati w'Obwakabaka n'ekkanisa.
Yatuki banga ko buterevu ku buli nsonga era nga naye yatukira abakulembeze b'emmengo buli wabangawo obwetaavu bonna obw'omwoyo n'obwa seruganda. Emirimu gy'Obwakabaka gyonna yagyenyigiranga mu buterevu nga talinda na olumu ku bagulizwako buli wabaawo enteekateeka yonna. Mu kitiibwa kye ng'omulabirizi yawagira nnyo enteekateeka ne kaweefube wa bulungi bwansi. Omutaka Luwomwa, tukusaasidde nnyo. Ofiriddwa omuzzukulu ow'embala era alimu empeke. Omulabirizi Ssekkadde abadde ayagala nnyo ekika kye eky'endiga obulamu bwe bwonna. Abadde teyekkiriranya ku nsonga z'ekika kye era abadde muwabuzi lukulwe ng'amanyi obuvo n'obuddo nga omuliga. Tufiriddwa nnyo omutabaganya w'abantu bonna ab'eddiini ye n'etali ye, ab'ebitiibwa n'abatali, abaana abato n'abakulu. Abadde ayanira nnyo olw'abaawo okusobagana mu mbeera z'obuntu era nga atema empenda okugonjoola embeera ezo. Ekitone Katonda kye yamuwa ng'omubuulizi era ng'omulabirizi omugenzi akyolesezza kubanga abuulidde enjiri era alokodde awagidde okulokola abantu bangi nnyo mu kkanisa. Tufiriddwa nnyo omuntu abadde ow'omugaso. Tusaba Katonda omwoyo gwa mukadde waffe omulabirizi Samuel Balagadde Ssekkadde aguwe ekiwumulo eky'emirembe ng'asinziira ku birungi enkumu byakoledde ensi ye Buganda, eggwanga lye Uganda n'ekkanisa ya Uganda. Gusinze nnyo ayi bene, twakuumye bubi. Ekiseera kino njagala okuyita omulangira Dawudi Kintu Wasajja ajje atuuse obubaka bwa bene eri Mama Allen Ssekkadde n'ab'enju. Omulangira Wasajja.